mwebale kwe kumira kumukuto vegan lifestyle anze sega murishidi angatuta andikideko kuchizinga Kalangala ereno mchitundu echeru toboka na bambula womu liwegeze maso nukubira nga asanya au ama yumba gabantu nga kunukiriza makumi ya atano omulyo guneno gwabereddewo tebanategeera gwavudde ku kino wankubadde abamubagamba kyabika gwavudde mu ka restaurant akamu we bafumbira emmere naye nga ebyo byambo. So erutoboka kiri mu town council ye Kalangala kati abatuuze bawanjagalidde government ne bagisaba okusobola okuleeta ebimotoka ebyabazinya moto okumpi. Bagamba babere betaga ekimotoka baba ina kijeri kuli joni naye ba distance impanvu, so ne babasaba okubayamba mu nsonga eyo. Jukira abamanyi nyumba z'okubizinga zitera nnyo okubeera nga za mbaawo nyumba zibeera temporary era baleno bagamba nti ettaka kwe bali tebayinza zimbako mayumba ga mabuloka lwa nsonga nti ttaka lya NFA National Forest Authority. Kati nga tuvuddewo omukyala Zani Lady ono nga yakwemera akayimba Charles yimirirawo oluvannyuma lw'okuvaayo n'akakasa eggwanga nti nannyini kayimba asobodde okubeera nga akateera vidiyo era vidiyo eno agitaddeyo newankubadde tali mu ggwanga naye asobodde okwatagana ne badirekita abalungi ne bakwata shots ezimu ne bazikwatira mu Uganda ate endala ne bazikwatira mu ggwanga USA gyali. So mu mbeera bw'etyo musobola okugendeko ne mulaba waako akayimba. Kati producer amanyikiddwa nga Skills on the Beat tukeredde maulire gannaku olw'ensonga nti munnange asizza omukagwe ogw'enkomerero awo mu ddwaliro ery'ekiruddu. Kati ono aludde ebbanga ng'atawanyizibwa obulwadde obulwadde buneeno era nga bwekuusa kukozesa nnyo ebiragalagala. Ono ng'akyali mulamu yategeeza nti mu biseera bya COVID yakozesa nnyo ebiragalagala era bineeno which yafuuka addicted ku byo n'atandika bikozesa ng'alowooza nti bye binamwongera vibe n'akola byateekeddwa okubeera ng'akola. Skills on the Beat akoze ennyimba nyingi nnyo era producinze ennyimba nyingi nnyo omuli ezaba Vaulted Music oyo ye Kent and Frosso omuli akayimba ka Love Doctor cheza mama kosane pull up nakolera fie akayimba akakatijo kosa nakayimba akalala ke yakolera Winnie Nwaji. Nyimba nyinyo za producing naye munango olw'ebiragalagala byamulwaza ne bamutwala kawo mu rehab kusobola okulaba nga bateekateeka obwongo bwe buddemu munomo asobole okukola emirimu gye. Kati embeera eno ey'ebiragalagala ekozesezza abayimbi bangi, ba producer bangi, bantu bangi nnyo era batunuulira abamu bagenzeeko mu rehab. Twalaba Rocky Giant yagendako mu rehab, producer omulala Didi naye bamutwalako mu rehab, Jackie Chandiru yagendako mu rehab, bw'otunuulira ne Justin naye badde baagala agende mu rehab, gundi Gift of Kado yeetaaga rehab. Kati bantu bangi nnyo mutuufu abavuddeko olw'ebiragalagala era nga mu mbeera ennyangu babeera beetaaga okubudaabudibwa. So abantu mumanye nti ebiragalagala yes gw'oyinza olowooza nti birina kye bisobola okwongerako naye ndowooza gwe kennyini kennyini gwe abalina okweyongera. Ekyewuunyisa osobola oyingira music industry nga toweseza ebyo bintu era n'ofuuka owaakabi era abantu ne bakumanya naye ate lwaki omala ofuuka owaakabi olowooza nti nno bw'onaakozesa ebiragalagala ate bigenda kukwongerako. Nze ndowooza kino kye wakola ng'ojja kyoyina osigala ng'okola ate weeyongereko mpola paka w'onaatuuka waggulu gy'olaga. Kale kitalo nnyo kitalo ddala ekya Skills on the Beat. Nze Sigamba Rashid.